olw'embeera gy'otuukako mu bulamu n'obula okwegaana Katonda yakutonda. Obulamu bugenda nvunda ndaba kuba navunda paka eno yonna kyala bonna. Tandika okuvaamu ekisu nga mpunya. Kitabani kyange ekitone kingamba maama bamuwaawunya. Nali nteeka caayi mu pulastika. Teka wansi ndika nenkaaba ngamba omwana wange atuuse okumpulira nga mpunya omuto. Tukasaba mukama tukesana mugalo akitompumuza nga nkoyenda embeera. Ononya apartments ez'omulembe oba abagenyi bomwe basobola okubeera nga bakirako abali ewaka. Eric Wilkins Apartments Enyanama ng'ovudde ku lw'entebe za apartments zokka ez'omulembe ziyoyoteddwa bulungi ate nga ntegeke bulungi n'ebibajje eby'omulembe. Oyagala kukola hanemuuno kutwalayo mwagalwa okusanyukirayo oba famire yo ate mwabagala okukolerayo retreats zammwe oba meetings ez'ekyama nga temutaataganyiziddwa muwanirizibwa. Leka tukubudeebude n'abagenyi bo mu ngeri eweesa ekitiibwa ate kuwummuza. Kyalira website yaffe www.ericwilkinsapartments.com oba tukubire ku ssimu +256 785 615 265 okumanya ebisingawo. Are you interested in upgrading your sleeping and bathing experience? Then Ziwa & Sons is the right spot for you. We sell blankets, bed sheets, duvet covers, bed covers, mattress protectors, mosquito nets, wardrobe, all closets, towels, bathrobes, pillows, traveling pillows, cushions, shoe rack, dyeing rack, and ironing boards. Buy all your favorite products online with comfort from your office and workplace, home, hostel at a go from our website www.ziwaansons.com and have it delivered to your doorstep. Call us on 0705 364 749. Ziwa & Sons, where comfort and luxury is a pleasure. Mbalamusiza basebo ne bannyabo amannya Namutebi Sofia akulira abasawo b'ekinnansi mu ggwanga. Tuso okulabula abantu mwenna abalwadde bange mwenna abali wabweru w'eggwanga abali Sweden abali Germany abali London n'abali e Uganda abalwadde bange mwenna tinnafunye ekizibu ky'abafeera abali ku Facebook nga bakozesa erinnya lyange okujjanjabirako abantu nga balimbirako nti bagabirako obugagga bagabirako emikisa enzaalo wamu n'ebizibu ebirala byonna n'okubakwatako ebitambo era nga balagira abantu okubaweereza ssente ku masimu gaabwe basobole okubajjanjaba. Bassebo ne bannyabo maama Fiina tajjanjabira ku Facebook, maama Fiina ajjanjabira mu kifo kimu kyokka Bulenga wali eddwaliro lye Mityana Road mayiro 7 okuva e Kampala. Maama Fiina bwe oyagala okwogera naye oyogera ku ssimu zokka eziri wammanga ku screen, oyo gw'odiringa naye ng'akusaba ssente omusindikira kukoleko oyo aba mufere taba maama Fiina. Ebiseera ebisinga lw'embeera gy'oyitamu neweebuuza ddala nze Mukama akyanzijukira olw'embeera gy'otuukako mu bulamu n'obula okwegaana Katonda yakutonda. Naffe nga bakkiriza tugamba asigala ye Mukama ate era ekitiibwa kikirina okusigala nga kigulumizibwa n'oba ng'otuuse ku ssaawa esembayo tolina kwerabira Mukama eyakutonda.
bangi tuyita mu mbeera, bangi tuyita mu tulugunyizibwa, tulwala ebirwadde ebitali bimu, naye Mukama asigala nga ye Mukama. Nze muzzukulu wa Kabajja Omugeese Bunya, tuli ku SB4 Media Tuggussa Enssonga. Bumalu ali ku kamera nga bulijjo. Toyanza nnyo abatukkiririzaamu ne basharinga emboozi zaffe, ne mulaba emboozi zaffe, ne mu contributinga bava ku muntu akwesiga n'awaayo akatono k'alina nga takumanya na kumanya, nga tamanya na kumanya nti gyakasindise kanaatuuka. Neffe nga twalayira nti tulinywerera ku mazima, ne woliba osindise nusu 5 ku muntu oyo bijja kubeera nga bimutuukako. Olunaku lwaleero tusinzidde n'obusaabala, tuzze okulambula ku mwannyinaffe. Embeera si nnungi yadde n'akamu, amasimu gatukubiddwa. Leero tufisizaawo obudde ne tugamba katujje tumulambuleko. Nze muzzukulu wa Kabajja Omalu ali ku kamera nga bulijjo. SB4 Media Tuggussa Enssonga. Nyabo, obulamu bwo buli butya? Obulamu bwange si bulungi ssebo, nga bondaba abawuliriza bwe bandaba. Nali mukazi single mother w'abaana 3. Amannya gwa? Amannya Namyalo Stella. Namyalo Stella. Stella. Oli myaka ng'emeka? Myaka 28. 29. Ndi wa single mother w'abaana 3. First born wange alina kati 17 years. Mukiwala kyolabye wano kye kimuddako, nyinayo w'emyaka 3. Sokoleka. Oli single mother, tata w'abaana yalagawo? Abaana kyalina tebanfaako, tebaagala kumanya. Nze single mother mpeerera abaana bange, mbalabirira, mpangisiriza. Ali mukazi asiika ebyokulya ku kkubo nga mitwala ku masomero, mpeerera muwala wange ne mutabani wange. Naye okuva nalumbibwa ekirwadde kino okutandika mu biseera bya COVID kyatandikira okunkwata. Soka kusiiyibwa wansi ne wansiiwa, era bulijjo babakyala wabasiiwa, ngenda mu ddwaliro ne nejjanjabisa. Ngamba nyina infection nenjijjanjaba ne nfunibwa wansi, kabwanga katono ne kajjanjaba kabwa ne kagaana. Awo ngakyasobola okwekolera njoza n'engoye z'abantu, nsobola okubeezaawo abaana bange. Naye olumbe lwanyiikirira mwezi ogwokutaano nemba nga sikyasobola kutambula, nga mbeera wansi ne ntandika obuvunda wansi. Ntambula mu malwaliro ne baŋŋamba ngende mu malwaliro kansa, naye nga ne ssente zimpeddeko, nga nze neerabirira nsasula ennyumba. Navaamu ne ŋŋenda e Kawempe, ne bantwala e Kawempe, aba muzira kiseera ntwala e Kawempe. Bampa ekitanda okumala weeks 2, ne banziggyako sampo zawutisa okudda baŋŋamba nyina kansa wa wansi. Mbeerayo ne bansindika e Mulago mu Cancer Institute. Mbeera e Mulago Cancer Institute okumala omwezi mulamba nga bankalirira, naye nga sirina ndiko yadde kujjako omwana wange oyo nga yandiko nzijanjaba, yankokoola, yakola atya, twalayo bucket. Sikyalina kye nsobola kwekolera go ge mazima, kujjako nga mundabye neesitukawo, n'okusitukwa bankwatako bukwasi bwati. Kati nesikyataata ono nemukubira essimu, ngamba jangu obeereko wano tulabe. Naye bwe najja bonna bamulekerera, abaganda baffe abafamire, naye talina bwali musajja wattu. Wano wooli wani? Tata wange omuto, muganda wa tata wange, mwanzi tata wange yafa. Mama wange n'afa, kati ndi awo bwentyo. Nbeera ne watata wange, naye obugabirizi siina ddagala, eddagala lyaggula. Okunywa mbadde ku masannyalaze, nina okunywa, okugula eddagala lye baba baŋŋambye, siina gye ndiguzisa, siina wa kubeera. Naye nsaba muzira kisa yenna asobola okufunira okubeera.
n'omwana wange oyo n'omwana wange oli omukulu kuba we maafunye w'embeera mwana w'omukulu asobola okunkwasaganya ababiri. Omwana w'omukulu yayoloddawo abeereyo salaama ku Lwasa muwala pangisa mulenzi kuba ate kati ate omuwala kyakola omulenzi tasobola kukikola nkwata wansi nakola ki mulenzi tasobola kukikola naye ate omuwala yaba asobola kati tekasoma sikyalina busobozi. Lwaki wana toyagala okuvaawo? Taata akooye kuba abasajja nnyini baana tebandabira tebampereza yadde ku buyambi. Taata w'abaana bo abaana ba musajja omu? Buli mwana alina taata we sijja kuliba obakubira amasimu era nagabawa yagansabako nengabawa ne bamukubira n'abakubira nga saagala agambe nti oba nze mulimba n'abasaba ku ssente n'amusuubiza ngenda kuweereza tewali yamuweereza yadde 10 kuba kati tosobola musaba ssente nga tobeera naawe oba nga tobeera na mwana we. Kati eddagala oli ku eddagala ly'omiradyo olifuna dina? Eddagala ly'emmira ndifuna oluvannyuma lw'emyezi gye baba baŋŋambye erimu baba bakuyambye ne balikuwa ddala ddi batakuwadde bagamba oligule kitegeera kuba kati emmira lino erya bulijjo eryakawuka n'emmira nalino kati erya kansa kati nnyina lyennyina okumira ery'obulumi buli kanaku empeka enjugula nusu 1,000 buli kanaku kati lero sinnagimira kuba sinnazifuna siina n'akawuka olina? Kawuka nnyina kati ndi awo sikyalina kyensobola kwekolera naye sira kisaba ndaba banyambe bansiruukirire kusinga ew'okubeera nfuna emirembe n'abaana bange nzira kisasobola okumpererera ku mwana wange oyo yeyongereyo abajaali anyambe kuba mwana waabo wala sikyasobola sijja simanyi bbanga lyengenda kuwona era simanyi oba naawona oba sigenda kuwona kuba nali manyi ndituuka mu guno omwezi nga nteredde naye kiganye. Embeera eno yatandika mu bbanga ki? Biseera bya COVID owookubiri nali Makindi eyo abalalative bange yatandikira nga gyembeera n'abaana bange oyo n'ekito kati natandikira ekirwadde kino kuba kino kyekisinza okumpisa obubi kyekinafuyiza nembeera mwezi ogwokusatu awo nenejjanjabisa nenjanjala nga bwe mba nnyonnyodde ngenda mu ddwaliro nkyasobola okwekolera oli ompita n'okwoleza engoye nfunayo omutwalo baddeyo 5 nga bwe nsiikana bino ebyokulya ekisaa kya kofi kyatukokwangisa nga tebikyatambula kati nga nsigaza kwoza ngoye z'abantu oli nga nkubira essimu nengenda nemwoleza engoye mbezaawo abaana bange tukisa nga sikyaso okutuuka omwezi ogw'omusanvu tandika okuvaamu ekisu nga mpunya kitabani kyange ekitone kingamba maama bamuwaawunya nali nteeka caayi mu fulaska nteeka wansi eminika nenkaaba ngamba omwana wange atuuse okumpulira nga mpunya omuto awo natandikira naye nga sirina buyambi nga bwe mmirayo obuweke n'obulayo obuweke nga sente zimpeddeko ezitambula mu ddwaliro g'amazima n'eddwaliro lye nasemberamu lyali ly'ekisugu dokita nankuba ekifaananyi nangamba Siteera genda mu Cancer Institute nembeera awo nga sente sikyalina mpaka olunegayirira walamita Shamimu mugamba nsaba ntwale mu ddwaliro nga Shamimu obulamu obugenda nvunda ndaba kuba navunda paka eno yonna mukyala bonna Shamimu nantwala ekawempe nangamba Siteera nkoleddeko kyekoledde nga obuvunaanyizibwa nyina bungi kati sigadde genda mu ddwaliro nyino yiiya ssente n'okubira abantu nti oli ne bwalaba essimu yo agamba kati oyo akubye kusaba ssente nkubira akuyambye n'akwata akuyambye n'atakwata kati nabaddeyo nga 23 naye era nakubira dokita eri gyenzija eddagala lyeyampeereza 3
nekintwala n'omwana wange kuba nali manyi tugenda kumalayo ebbanga taluli atugamba tujja kukola ki tuddeyo 25 ogwokutaano bampa eddagala libampadde ddala ne baŋŋamba ndigula eddagala lya bbeeyi lya kansa lya bbeeyi kyalinawo lyenyina lyenteekako empeka ey'okumira buli kanaku kentudde wano ensi akutuula bweti nentereera n'oludda lufu engeri gyemba nga neebase so atuula mala kulwawo mbeera neebase kyensaba kunfunirewo okubeera abaana bange banziri kuba taata tayagala abaana bange wano onazijanja batamwagala yenganza muntu mwana wanjagala naye abaana babasajja tabagalawo yetaliwo okulabirira abaana babasajja tekikyo kisinze kusikuuza bisobuyambi kuwa omwana kyankolera kitange tasobola kinkolera naye muzira kisaaba amafiina kulaba ngaoyamba abantu tufule lutaya bonna bali kikwatako Catherine kusaasira nzamuzirukire ndi mukazi omunaku siina maama siina taata tayandeka mu lubuto lwamange mukazi muzadde nyina abaana nsaba munyambe kati wena kuguma kuba gyokumukuka mukwano naye ulobera n'obulumi tolika bana tukasaba mukama atukesaani mugaa lwaki tompumuza nga nkoye n'embeera gikoye ono omuwala we yakujjanjabala emyaka ng'emeka? Emyaka 12 wazeza 12 emyaka 12 kati sisuubira nti aliddamu ssoma kuba sikyasobola kukola. SB4 Media Tuggussa Enssonga kozogena amanya gwange namyalu Stella. Ensonga za Stella zo ziwulidde era oziwulira si byangu obulamu si bwangu naye abasawo bo bagamba waliwo essuubi ly'okuwona. Bawo bagamba sawo okuba dokita yankolako namubuuzizza na dokita naawona nagamba Stella ojja kuwona ng'ofunye obujjanjabi obutuufu naye tusabe Katonda walwayo. Nangamba naye kirungi munda babangamba munda saakosebwa ku kibumba ensigo biramu n'abaana ali kungulu nangamba nja kuwona naye obulumi tuuka okufuka okufuluma genda okweyamba kuba sitasobola genda kutoera ngenda ku baketi muwala wange n'atwalayo mpita mu bulumi kulya bwemba nfunye ekyendyandya ne kati kubanga lino eddagala lyoliko ery'obulwadde eryakawuka oba olina okulimira ng'olidde bulungi. Sijja balimba lwemba sifunye kyakulya bulungi sirimira kuba linyoola ekiro tuuka ekyo nempulya linyoola kati saawa zino sinnalya kuba kumakya nakomye ku kikopo kya caayi mukalu kumakya sinnalya paka kati lwemba nfunye kyendya waliwo ampaddeyo akatwalo nenfunayo banengamba muwala wange nangulirayo kakikusingaako kalyako nendimira naye bwemba sifunye kyakulya sirimira kuba nakigezaako kekiso nempulira nga linyoola mu lubuto. Embeera yo eriwo nyabo sooka ojje omwana yo yakujjanjaba jangu otule wano biti nioliti webala kujjanjaba kati maama omuntu ali eyo nyumize mama omuyambako otya? Mwoleza ku ngoye nemusitulawo nga alina kyayagala okukola nemufumbira n'obuugi nemuwerekera ne mu ddwaliro.
Mama fe ekitutese wano kubeera nga tumusabira ku buyambi omuntu ali eyo gwosobola okusaira mu maama kubanga womanyi gwobeera naye gwosobola okumusabira ku buyambi omuntu ali oyagala bakuyambe mama bamuyambe batya tufuna okubeera injire ne ku ssomero tufune n'abatuyambako bakuyitaani bampita Namatovu Witini Sophie tata yabeerawo abeera mu Kibuye omuwuliza muwuliza mama yamuwuliza amukubirako tata ye osobola mugamba kingalaba maama essaawa zino mulwadde okola ki tata osobola mugamba ki ng'essaawa zino gwolina maama olanga maama mulwadde naye obuulyawo taata obujjanjabwe butono kale obuvunaanyizibwa butono kisobola omugamba naye njagala ajja atuddemu atulabirire bulungi atuweerezenga ne ku ssente alabire ne ku maama wange okay bitini tetugenda mubuuza bibuuzo bingi naye gwe wona wenna ali eyo embeera ya Stella mugirabye si byangu naye katusabe Mukama tukkirize kubanga Mukama yamuwonya katumusabe abeere nga atatusobozesa Stella okubeera nga assuuka alabye akatambi kano kashayalinge otuyambeko kyosobodde kyonna tuyambeko tulabe nga tusobola okudduukirira Stella embeera gyayo si nnungi wano waali wamu bataata w'omuto ate nga n'embeera yaawo si nnungi okutwaliza awamu nga ffe tukira kuba tusooka tweyanze taata we okubeera nga ate yamusobozesa okubeera nga abeera naye kuba abasinga obungi ofuna obuzibu nga buno abasinga buli omu abeera akudduka buddusi so taata tumuyanza okubeera nga ali naye si byangu Stella olina okuba n'okukkiriza katusabe abanaatulaba akatambi kano abanakasharinga simu ziri ku screen okwo kyonna kyonna kyetunaasobola kyebanaasobola tujja kubeera nga tudda mangu nnyo tutuuse obubaka obwo oli wa ddiini ki katusooka obeere n'okukkiriza obeere ng'osaba Mukama asobola okukyusa embeera nali mulokole nga ndinimba mu worship team nza ningamba Mukama manyina kyenakusobya osonyiwe naye nkoye embeera nkoye obulumi baganda bange bonna bankyawo simanyi buli gwe nkubira essimu nze ndiwo ku mikwano n'okubira omukwano lugansaba mpeerezeyo 5,000 naye era mukwano gwange yampadde enamba yo alisawulire byanyi muwulirizaawo yampadde enamba eyo namusindikidde akatambi n'akalaba tera ne bwanfaanana nagamba omuntu oyo ajja tuyambako ngamba kubire naye munyambe saba buyambi bwamwe bwenna abandaba sabe omulanga bakuwulidde kyetunaafunawo tujja kubeera nga tudda mu bwangu okay nze muzuukulu wa Kabajja Omugeye Sebunya SB4 Media Tuggussa Enssonga mboozi ya Stella mugirabye bw'omala ku kamera nga bulijjo tuyambe abantu nga bano tuleme kulinda nga ate gweofunye obuzibu nojja nti SB4 tukabiyamba abantu bangi weebuuze gwe wali oyambyeko 10 oba 5 z'ogenda okumuwa zezigenda okukyusa obulamu bwe ate oba oli awo naawe oba famire yoba mukwano gwe alifuna obuzibu nojja kutudduukirira nojja kuddukirira eri ffe obulewano Mukama naawe ali kuyamba so tuleme okutunira bannaffe nti bajja muyamba tukyuse eŋŋombo tugambe nti tujja kumuyamba SB4 Media Tuggussa Enssonga beera bulungi bweraba